Masai Mutomani Sori bwaniko emyaka abiri nga wa kirabu ya CKI okutuuka ku luzannya lw'akamaliriza amaze ku mega champion wa 2012 Alfred Gumikiriza ku buguba 6-3 wakati mu nduulu okuva eri abaagizi be. Mu luzannya lw'akamaliriza bwanika tasanze buzibu bwonna ng'atiipudde Simon Rubuulu wa Hot Pool Kirabu ku buguba 9 ku bunoro n'asitukira mbwa champion bw'empaka za Nile Special National Open Pool Championship ez'omwaka guno omulundi gw'ogusooka kati munamungi w'omuntu abadde akubyeko. Mutsee kibike Lugogo. Mubakazi ng'empaka ez'ekika kino zeisookedde ddala ziwanguddwa nnamba emu w'eggwanga mu kuzannya omuzannyo guno ogwa Paulo Litani Musiima. Ono okutuuka ku buwanguzi avudde mabega okumega Rashida Mutesi ku buguba 8 ku buna nga Mutesi yeefuze enzannya 2 eisoose. President wa Fayini ya Moses Magogonga yabadde omugenyi omukulu kitunzi wa Nile Special Francis Nyende wamne president wa muzanyo gwa puru mugwanga Bob Tirubisha beba kwasiza baamuzi cheke buli emu yakakadde kamu. Oluvannyuma Litani Musiima akwasiddwa emmotoka kapyate ekika kya Toyota Rawumu ng'ate ye Mansuru bwanika ng'awerekeddwako nnyina Babula Nambatya akwasiddwa emmotoka ekika kya Toyota Uteza.